Tuzze kujaguza bulamu bwa Alex Mukulu. Kugamba tewali nnaku ennaku ebyo bya munda nnyo mu mutima byekiri naye nga kaakano wano tujaguza obulamu bw'omuntu. Waliwo omuntu akola ebintu byonna kati ne bakubuuza nti ku ebyo byonna byakoze obadde oyagala ayongereko ki? Alex byonna abikoze ku mitendera gyonna. Asomesezza abaana, atendesa abaana, awandiise, ayimbye, akozesezza obwongo bwe okulaba nti akyusa ensi eno eyagaana okukyuka era ye olutabaalo lwe alutabadde yekka. Wabadde bibadde byogibwa nti erabamu tebaawula wakati wa Katemba n'emizannyo nga ye naye agamba nti ye tazanya Katemba. Katemba kigambo kya Luganda lukusike kati ffe bannannimi ffe kitegeera. Katemba ava mu kutembebwa ku jjoba nga lubaale bwajjoba omuzibu bwe gujja ne gutuula ku jjoba ali oba otembeddwa. Kakati ne Katemba wano wabeerawo amaanyi ag'enjawulo agakka ku bantu abagenda ku lutembe olwo kye baba bamuyita Katemba. Kati omuntu bw'agamba nti ye si Katemba ate tomunenya kubanga si buli kimu nti buli muntu ateeka okubeera nga akikola ki. Ate kaakati emizannyo kubanga owulira n'omupiira mizannyo n'ebikonde mizannyo ne Katemba mizannyo. Eddibu livuddewo tugambe nti alissewo eddibu ery'amaanyi nti we twogera mu bantu abagasse Ketafaali Art Industry nti tosobola mwerabira newankubadde nti nammwe mubaddewo omulina kye mukoze. Olowooza alina kyabadde abulayooko mwe kimugenda okuba nga mutandikirako? Andi kyenkugambye kiri nti Alex Mukulu omubanja ki mu kisaawe kya Katemba. Mukama Katonda bw'aba yamutegekera bw'ati yamanya nti emirimu gyajja kuba agikwisizza bulungi kubanga tetwali bato nga tumuwulira ne tutuuka n'okuzannya naye. Kati eddibu lyo libeerawo naye awava munno tewadda munno. Era tusuubira nti eyinza okubeerayo omuntu azze n'afuuka Alex Mukulu. Olaba Edgar mutabani we twali bwana buto nnyo twabwe naye Edgar ajja kukola ebyamagero bingi nnyo mu legase ya kitaawe naye talifuuka kitaawe. Nze Alozias otwogera ku nsonga ya copyright naddala nga mmwe abakola ebiyiiye anti mutandise kakati bambuuza eno lediyo ki balina ne bambuuza ebintu ne bambuuza naye nga tebambuulidde gye bava. Waliwo TV bagita GMTV ne Radio Buddu. Radio Buddu. Radio Buddu Masaka. Masaka. Mukoze nnyo ekyamaanyi nti okubanga nti emizannyo gino gibeerawo era ne muyigiriza abaana nti bwe tugamba nti tubalabiddeko nga bajjidde mu bigere byammwe. Naye tujja tuwulira nti copyright mwe mulaba nti nyinyi mwe mufunyeemu nga mmwe abakola ebigere byammwe. Tokimalayo tetulina kye twafunyeemu naye twagala nnyo abaliddawo ate bo emibiri egijja tusobole okufunamu kubanga ssente za copyright ezo z'olaba teziwera. Ojjukira wano lwe zasembayo okuliikikako bantu bagamba ebbanga lino lyonna nefunayo emitwalo 2 nefunayo naye nga babadde ennyimba ze bazikozesa bu ssente bubeera butono kwegamba kirina kubeera regular continuous ne zigenda nga ziwera naye kikiyambako okukuuma zin protecting ebintu byo. Abaana baffe bano mutunuze mwoyo mwala wange abaana bafaamu muyimbi mutontomi abo bo bajja kufunamu balibeera n'amagezi agabiteekateeka ate ffe tetukyalina budde bukole ebyo okugeza bwemba mbalirwa ennyimba ezisoba mu 6 zennaakayiiya zonna nze byesalimbisa ssente mmeka zesirina. Kati bano nabo kye bajja okukola ng'afunako zayagala ng'agamba nze ngenda okujja gyesalinga nnyimba za ddadi kati nze kanze gyesalinga nzifunemu bwe baba baagala. Bwe baba tebaagala mu mwennyini mwennyini zitwala. Akasembayo tulaba nti newankubadde nti oli muyimbi ate oli muwandiisi waliwo bali abayimbi tugamba nti bo bayimba buyimbi bokka tebazannya. Waliwo enkolagana eriwo wakati wammwe eriwo kati kubanga emabegako balinga beeyawula bagamba nti bali bakola byabwe naffe tukola byaffe. Ku nkomerero ya byonna yenna abeera ati
ate kiva mu bantu ne bagamba ffe tetwagala kukolagana naabo. Omulimu ogw'okuyimba gulina we gukalubiramu naye gwe gusinga obwangu ng'otuuse mu performance. Bw'okwata flash yo osobola okugenda ku shows zonna zonna ng'oteeka mu buteeki. Lwe lwemba njagala okuzannya nina okutendeka abantu bange ate bonna bonna ne mbeera nga nkola ki ekyo tekiri awo. Otherwise abayimbi abalungi basigala nga balungi ate era tusigala tukolagana kubanga ojja kusanga nga abayimbi abamu abaliwo kaakati ate ffe twabatendeka.